the balkanization. But and you have to respect but legislature will be in order. The legislature will be in order. Have your seats, please. Nkwaniriza na tegwe mkwanu gafe atugobira iranga nkujukizanti subscribe. Presidenti wegwanga elia Liberia, presidenti omulonde His Excellency Joseph Boakai wetuogera ebibye sibirunji. President Joseph Boakai ngolo naku oralero abade wakulaida nga presidenti omulonde wegwanga elia Liberia wabula echiri mugwanga elia Liberia sibirunji. Presidenti lero tamaliriza runaku rebulunji. President Joseph Boakai olunaku olwaliro abadde smart bulunji nga yamba dakagoye ke akalimo kifirika firika kasati kaliko kakofira nga ka design kalibu kafananira dala kalima kifirika firika wabula nga kutempapula asoma gena masono kubanga kubebira iro nga president eyawangu dakalulu mugwanga eria Liberia. Kakati President Joseph Boakai, President mukuru mu myaka era ya wangu dakaruna inga mukuru kuluko mu myaka anga obulwadde nabwo bumuli bubi. Kakati President Joseph Boakai yabadde nga alayira mu kulayira okwo n'agenda atuuyana. Wabadde wakasana kanji choka musajja mukulukulu mu myaka mukadde akasana kamwokya musajja watu ng'alina okuguma agene masono kubanga akube ebirayiro wabula kakofira kabadde ayambadde nako ne kaleeta obuzibu nga nako omusana gukwokya ate kongera okuleeta ebbugu mu bulamu bwe. Kati President Joseph Boakai yabadde ng'akuba ebirayiro ng'ali katuuti embeera neyongera okutabuka bonna ababadde kumpi naye ababadde nga beewujja nga kugamba balagira ddala nti ebbugumu lingi nga beewujja wabula President Joseph Boakai embeera ye yamuyitiriddeko. Ate wetudde ku ludda olulala ex-president eyaliko His Excellency President George Weah ne mukyala we abadde okumukola bulungi naye nga mukyala we ntunula akuba eriiso amozoola eriiso yanyomyenyomye dda alinga agamba nti tumala budde pulezidenti kika kyoyo ayogera ekigambo kimu ku kimu ng'asika alwana n'olulimi kwegamba mukyala wa George Weah eriiso lyabadde atunuza ng'olabira ddala ye yanyomyenyomye dda katunula wansi kwegamba
ngataso akukweka nti bintu tebyamu nyumide president amuchala wa president George Weah yeye alagide dananti yanyize nyize dembera simusanyufu nakamo kakata ate kuludde olwa Joseph Boakai ye embera yabaddenga sinonji yatuuse na asirika n'okusirika natandika okwesangula Entuyo ngakozesa emikono jeje nyini ngakwegamba kimuyitiriddeko ngasika omuka kwegamba ngebugu muli eyongedde ngasika omuka naye ng'embeera tagitegeera kakati bodyguard yabaddewo mulo ono e bodyguard we 5-5 ono kakati ono yabaddewo mu we yalabye nga president yesangula Entuyo atunula wabbali n'ategererawo nti embeera sinungi mukama wange yandibanga alwana kakati bodyguard yabaddewo kakati bodyguard yaze n'amuyambako wabula Joseph Boakai yazemu n'atunula wabbali okumulaga nti ogenda wa kiki kakati bodyguard yagezaako kubanga ayambako president empapula ayambegambeko alaba oba kiyinza oterera n'agezaako okugira naye ng'alaba embeera si nungi kakati bodyguard yono yakozeka sayini mu ngalo obugalo bubiri n'agamba wewe kujja kagamba oli nti gwe jangu wano kakati bodyguard munewe yarabye kasayini wewe kujja nakola ki najja mu bwangaawo bwe yaze mu bwangu agezaako okulaba nti bayambako ku president kakati jala Jose mukyala wa George Weah ye yakuye kuye dda olwoba tateredde agamba ne president ono owangula otya akalulu ku myaka ogenda mu 8 onaatufuga otya naawe tojja kusobola kwegamba nga ye yakoya pinze dda alabira ddala nga tabitegeera abira ddala naye nga kibebi kye bambi George Weah bambi musajja ali supportive alagira ddala nti abadde aze ku supportinga munne yawangudde akalulu George Weah we bamuwangula akalulu ye yakkiriza n'agamba nti nze nzikkiriza nti akalulu kwegamba George Weah musajja ali supportive yalagirawo nti nzikkiriza nti akalulu byagaanye dda bankubye akalulu wabula era ne ku lunaku olw'okulayira George Weah abaddewo nga kwegamba alabira ddala bambi yandibadde alina kyakolawo naye nga tasobola naye nga mukyala we olidde yabadde yanyizenyize dda manye mukyala agala kubeera first lady gw'omunyumiza musimanyi democracy ebiki kwegamba nga ye yapinze dda tayagalira ddala n'eriiso oliraba lyakuba tayagalirako ddala kumanya kakati ku ludda lwa George Weah ku ludda lwa Joseph Boakai pulezidenti omulonde yembeera abadde sinungi ba bodyguard batuuse ne bawerako ne bamuwujjaawujjaawo bamuwujjaawujja balaba oba embeera eyinza okukyukamu oba pulezidenti anaalayira naye nga pulezidenti bambi alwana n'olulimi alwana okwogera naye nga embeera sinungi baakuta ebipapula byonna ne bamuwujja bagezeeko okulaba nti embeera eterera abantu batuuse ne bava ne mu ntebe zaabwe nga tebakyasobola kutuula wansi nga pulezidenti gwe bazze okulaba wabaddewo n'abapulezidenti abalala ab'enjawulo okuva mawanga ag'enjawulo naye nga basigadde nga batudde baze kutaasa pulezidenti kiki mbeera si nungi musajja watu musajja mukulu ali ku musana ate pressures izo zaali nnyedda ate wuyo agenda kufuga eggwanga ddamba obuvunaanyizibwa kwegamba pressure zaali nnyemuka o president nga tabitegeera George Weah yagezezaako okubanga abuuzaako mukyala pulezidenti wa Joseph Boakai naye agezaako omubuuza kiki omwami kiki bintu terutegeera mukyala Joseph Boakai bambi naye kalaba tabitegeera mwami wa kiki wakati nga kwegamba buli omu yeebuuza ekigenda maaso naye nga tekitegeerekeka buli omu yabadde agezaako okutegeera embeera y'omukulu pulezidenti Joseph Boakai naye nga ye embeera sinungi Joseph Boakai alina emyaka 79 era nga ono yavuganya omukulu George Weah mu kalulu omwaka ogwedde gw'2023 era yawangula akalulu kano wabula amawulire agaliwo kigambibwa nti omukulu ono Joseph Boakai embeera sinungi Joseph Boakai olunaku olwaleero abadde wakulayira nga pulezidenti omulonde w'eggwanga lino erya Liberia Joseph Boakai ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 November 1944 era nga ono mukulu ye
president w'egwanga eria Liberia owabiri mu mukaga omukulu ne yasavinga ko nga vice president w'egwanga eria Liberia nga era omukulu ono kigambibwa nti yasavinga mwaka 2016 mpaka 2018 nga ali wansi wa president Ellen Johnson Sirleaf era yaliko ne minister wa agriculture mu 1983 mpaka 1985 president Joseph Boakai yesimba mu 2017 akalulu ne bamukuba akalulu George Weah musambi wo mupira yamukuba akalulu naye nate nakikiriza nti omusajja ono amukubye akalulu wabula 2023 ate omusajja ono yesuubiza nti alina okudda addemu avuganya George Weah era mu 2023 akalulu yakawangudde wabula wetwogerera embeera sinungi onako olwaleero abadde waakulayira nga president omulonde w'eggwanga erya Liberia naye bambi embeera sinungi embeera baagezaako okuba nga bamuwujja naye nga bambi olabira ddala nga embeera sinungi yadde n'akamu. Stay tuned and don't forget to subscribe.